Otula rakete sa olamulondi ogwa kubiri utansenche ya lero nga lukubizidwa speaker Zahara Lirika weta ye mulodi media silukwago nga mwalonde domyoko edore ni nyanjula na wawandisi wakuli olive namazi chiza akimu saula nesemufu John Mary nga kasidwa wakansala ataliku ete mamu wabanyo wala izidwa mlamzi valeria tumuhimbise mwuse kugana kujokula izabano nga chivudi kuwa Jevade tebe wadde mavanga omukolo gw'okubala iza okuledde waggulu wa weema wabadde batudde okubala okusaasanya ekirwadde kya COVID-19 ekitamya ensangi zino. Lojiko londo bakansala belonze mba sente wabuchiko utali umu okusobola okutambuza emirimu gya kibuga Kampala nga mubano mbaddemu ne munnamawulire ino sente gusobolwa londeddwa okukulira emirimu ategeeza nti atandikira kubaza ekikala by'ekitongole ekikwasisa amateeka mu KCCA ekimanyiddwa nga enforcement okumanya emitendera mwe bayita okuweebwa emirimu. Bajigaba batya bani bajiwa bibajiwa jibasanidde kwenye ndo okusookera ddala be bantu abayola abantu abali kabangali abayola banyinaffe abayola ba mama baffe abayola abantu ng'ekitagasa ku street bantu abo tetumanyingira gibadde babawandiika mu kitongole kino bayisabu by'abantu omukuwandisi walukwagonga yakimukiza ategeeza nti omukisa ogumuweereddwa akukozesa okuweeza bannakampala watali kwete mamu. Ampadde omukisa okusupervisinga n'okutambula okujja okutunuulira lwaki enguudo za Kampala zonna zibeera zifaanana bwe zityo n'okumanya bajeti bajeti bw'ejja sente zispending bwe zitya. Herodi Meya Lukwago ategeeza nti abantu balonze abeekakasa nga bajja kuweeza n'obwesimbu kyokka yenyamidola eddagala ssaako neyeekozesebwa ebirala mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 ebiweddewo ku kisibo kya KCCA kyokka nga bazzenga bakunga abantu. Ogenda ekirudu tewali okisijeni kawempe kisenyi tewali okisijeni wano okusitehu wano tewali okisijeni tewali okisijeni nakamu naketondo obo mwagala wano taliiwo so embeera eyo ya bulabe tetugenda kusobola kulwanyisa ekirwadde kya COVID okujjako ng'ebikola tubirina. Obuufu obw'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 omubaka wa pulezidenti Mbarara Godfrey Mbetegerize nga yambibwako abakulembeze b'ebyalo betodde ekyalo ky'ekatyazo mu disitulikiti y'Embarara nga bagenda basomesa abantu nju ku nju ku ngeri y'okwetangira ekirwadde kya COVID-19. Abaana batabana bo mureke kusibana bazerera baze kutera omupira omu bishayi mubaheze emirimo baguma omuka bajya ngu stay home stay safe. Kyokka RDC yeewonyeza okuba nti abantu abasinga ku kyalo kino basangiddwa nti bambadde masiki n'obudomola w'amazzi ssaako ne sabbuuni obwateekebwawo okunaaba mu ngalo bibadde byaggwawo dda. Kandi yakikaha nawo mu ngalo bikiragira ngwenu kandi anaabisa sabbuuni atakanaaba konka akatukama tukayesiga mutahi waawe kandi kutaka kugirwanisa tuyina amasiku nibasa kugenda ahokuba hakashana tubica murungi. Akizudde nti abantu b'omu byalo bakikwata nti abantu b'omu tawuni nibakwatibwa obulwadde wa COVID-19 era nga banabakubiriza okubeera obulindaala nga bagoberera amateeka. Okwerinda kukira ki? Okutambirwa kandi amagara ngakira amagana niba uraba umwerinde ntakabikora ag'okugira ngu tubahata. Abantu bakunda kunaaba mu ngalo n'okuzwara masiki mu kifuba. Joseph Setimba ne Fatuma Nagudi bakusakidde eggulire lino Rabukede TV.